muwulye ebigambo ebyo. Bajjajja, bamaama, bakojja, abooluganda bonna abako n'ab'emikwano n'abatakansi mwenna abali wano. Omuntu ono gwe siyite muzungu kubanga muddugavu naye abadde asaana na kuyita abadde asaana kuyita na muzungu naye katuwulye ebigambo ebyo ove muteekateeka endala. ye mwami wange gwe mbaleetedde olwaleero luno kuba muwala wange Musoke Priscilla Nakyambadde. Gazebo ya Priscilla yakolebwa mu ngeri eya round. Eno yatereddwako akatimba akatangaala olwo ne bagattako ebimuli okwongera okugirabisiza ddala obulungi. Ebyokunywa byabaddewo mu bungi ate era mu bika eby'enjawulo so nga byategekebwa mu ngeri eri eyalagirwa. Bwe twatuuka mu kisenge amaaso gaffe gaggukira ku byambalo eby'ebbeeyi Priscilla bye yali ategese okwambala ku lunaku lwe. I'm okay. How are you? Such a pretty bride. Thank you. I like your eyes in particular. Thank you. Wow, and your skin too. Really? Think about you. You're pretty as well. Smile as well. Smile, Mokala. You're Priscilla. How do you feel today? I feel so happy. I can't even explain it, but I'm so happy. Yes. Olwaliro ofuuka mukyalani. Mukyala kagga. Bannange gattako nti omubwati. Omubwati. Indeed, omubwati. Kakati mukyala kagga omubwati. How did you meet Kagga? How we met? It was a random meet actually. Yes. He was looking for where to buy water from. Yes. Labanga, the best water is with Priscilla. I was looking for where to buy water from, so I directed him. Then somehow we met again. Yeah. Yeah. So bigambo ki byasooka okugamba ekigambo ekyasookera ddala okutegeeza ensonga ye? We went out to watch a football match. Yeah. Are you a fan of football? Not really, but I actually went for the match. Ekitegeeza olenzi lwali lwakubye dda Priscilla. I went for the match. Yes. Okay. So kiki osinga okwagala ku mwami Kagga? He's a very honest guy. He's very loving.
so caring. He's handsome, by the way. You should see him. Teko mubiri gwe. Chichi olaba kumbiri gwe nogaba nenafuna olulenzi. These eyes, you should see. So you'll have babies ngaba bu milky eyes. Yeah. Thank you. The song that you're sending to Mwami Kagga. The song, Akayimba, Chili Clear by Rema. Tugende 1 2 3 a cappella. Yeah, Chili Clear wange sirina fila. Kasonja galokiliza. Olukula viene enterera, wankola chiwotabera, lobo nselo entegera. Mwesula mchifuba choto tia era, obasafune wotakera, omukwano sija kusera. Katimanya mukwano wento mwene, ensolo kuchizigo kweli, oli kompuliti, hey. Umuze watu muze ku bagenyi bano. Tusanyise balaba basebo ne banyabo. Kwa mu kisaka ati. Kisaka tenyine. Elade basebo ne banyabo. Elade banyabo. Ntobeka. Love whatsoever. Hey, mbye mutichukane wamwe. Mbye mwenye myolosi. Mwanga chakalo kamala. Ene wafe bya bulicho. Bya bulicho la bya bulicho. Mbye mutichukane wamwe. Mwanga sobeza na kwela. Ene wafe bya bulicho. Bwanyi gata kuba. Kuyomba ke kabiro. Ono yomukubi mpotulo. Eradde nnyo basenga. Bulungi nnyo basenga. Musiibye mutya basenga. Aliwa munange utogenda leeta. Tusabise nnyo kulaba tulage yaliwa oyo gyoyagala ogenda okutta eddiya olw'omwana wange Priscilla nakyambadde Musoke. Kaakati bwekibeera bwe kitumwanyiraze jako bucepe omuteekeko ebibyo buteekako cepe ezizo era oyanjirira eri bataata nange baba walabyeko twagambye kwegali. Mu nnyumba omukulu gw'okuzaalibwa gwatambudde bulungi nnyo era oluvannyuma yayawuddwa ku balala n'ekimuli. Era byonna bijja kutambula bulungi. Never wanted any other life than the one I'm living. Get lost inside the haze lies of my 3 children. When she pulls me into a gentle kiss, ties me up inside her southern bliss.
omwana mulenzi Rogers Kagga yanyumye nnyo mu kanzu enjeru kussa ne blazer eya blue ng'eriko black mu maaso. Ngenda kutuzokalira nkufumire ekiwele kwebikiro ky'obugumbe esewewere. Ali ku telefayina bannange tosuubira okulaba ebirabo kubanga mu Buganda ebirabo tetulina kubiraba mu lujja weewaawo ne bw'oba obireese ffe tetukuyinaako buzibu ng'abatelefayina naye ng'obuwangwa bwaffe obutuufu ebirabo biba by'abazadde era biyingira mu nnyumba butereevu wano kye tulabako guba mutwalo era ewa Priscilla bwe kyabadde kale munnange kye njagala olabe y'engeri gye yafulumamu amazina ge yazina engeri gye bakwatamu ne mwami we obufaananyi bwe beekubya beetunuulira batya kiki ekyenjawulo ekyaliwo nga bafuluma byogenda okuba nga olaba. Nze Darlene Sandra tuddeyo e Buziga. Njagala kuwe byonna bazze bangi besoma balabye bangi bepika manifesto zaabwe mbi tebalina waaka we olimu ebintakula obwongo osekaseka otumbiseeyo mu bwengula beibe bimapima olabe byennina byebyo ddala wano leka nkukuba ebimyaso nze nakosebwa nnyo ate nakolamu bw'obanga ongayagaya gyewekolabe njagala mbe nawe oli namemu wange namemu wange kati gwe namemu njagala kuba byonna oli namemu wange namemu wange kati gwe namemu buli wobeera nteekawo ku mutto nze nnina kasusu akanyumira ku mutto switi gy'oyitira nteekawo ku mutto nze mmanyi obufu obwakabya obunyumira me and you too manifesto yoyo yaddala kalulu kakubalala kangobe ne kateri poliisi kankuwa ebisumuluzo ovuge nkwagala omu era gwe namemu bano bavuganya nnyo naye laavu yo kawerete weri baby namemu wange namemu wange kati gwe namemu njagala kuwe byonna namemu wange namemu wange kati gwe namemu. Kabite wange akasalako kankuba mazima kankubamu ebituli bingi embeera efaana bwetyo n'essebo era muli ebigenda okuva mu kyalo muteeketeeke bizinesi gikube ku meeza abantu bagitegeere asooka yawangula lamusa omwami wo oba yalamuse ggwe olwo gyawuliriza nga oba bakwagala yayanirize ggwe tuli ku mpaka nabagambye kawala awera ne kalenzi awera tusira mukuba ekkonde mukuba entiisa esooka gwe mute obuuzi siira ku falasira mu Uganda nabivuddemu omwami muteeketeeke nnyo kale obadde kibalula seemu ekyandese bano bali babanda era kyova olaba baby nkwesiga okay wulira family biscuit n'atuma obugambo buno obukwaniriza tindabirawo omulungi asinga okuntegeera wabula wantegeera olinga yagenda mu ssomero n'onsoma kankubulire osanyusa busanyusa nze na buli wonkwata obanga asuna ennanga ebirala tujja byogerako ayaya Flash love Mokando, hey. Ngoli bulungi tolimanya mtuufu okwagala
ng'olina ssente tolimanya likuwola nga tozirina nga tomunyizisa tolimanya kibwanyiga yasse ebyama ze mbalaba ngalayira kufiira kawo ng'embeera nnungi embeera olubijja mu musanga noonya abali obulungi ze neeyemera obutabikola niba nawe bulungi ne mubi eriyo olugero olugamba timuno mukabi aba muno ddala nze wendi mbalirako yenze munowo atali kuvamu nze wendi kululo yenze muno mukabi ebyaddala nze wendi mbalirako yenze alibawo balinga bagenze nekwatakowo yenze muno mukabi ebyaddala gwe kati nkutwala Fine Kutusako, Abagole Favonako, Oralero, Priscilla and Roger. They are looking so fitting. Bananga Sinabindia Bogida Roger. How are you? I'm okay. How are you? Wale kulonda mwana mwala. Wale kusima. Meeting got your Priscilla. Kale nali ntambulanga nyonte numa. Nengwa kamadamu. Kekali okumpi ne fridge. Nenefula nsijirabye nenkabuuza nyabonyiza funa wakumazza g'okunywa. Kasita yanziramu ebisigadde bye bino byolaba. Omwala yali akubye ng'otulimbambo mu magezi. Kati kyo kyasinga okukuba ku Priscilla ng'omulabye. Era nga bw'omulaba naawe ng'omukazi naawe olaba gwe akubye ate olwonsa omulenzi. She's a beautiful woman. Most definitely. Ate mu mpisa ye eyisa atya? Yasinga. Banange kati kayimba kikoyagala omuweereza olunaku olwaleero. Akayimba bakaita Heaven. Okay, Priscilla, look into Roger's eyes and promise him what you want, how you're going to behave starting from today. I promise to love you, to listen to you as my man, and to always be there for you through thick and thin, as we have always been. Okay, I most definitely, like I've been loving you. I'll continue loving you. And right now that you're my wife, I'm going to provide from A to Z. Ekyazeeko wabadde kusumba birabo ebyabazadde wabula amaka gano gagoberedde bulungi obuwangwa bwa Buganda nga bwe bulagira ebirabo byagenze butereevu mu nju olwo omutwalo gune guleetebwa mu luggya. Olukulabye n'enterera wankola kiwotabera lwobonse lwentegera mwensula mu kifuba kyototya era oba sefune wotekera omukwano sijja kusera kati manya mukwano bwentyo bwendi ensolo ku kizigo kweli oli kompuliti ne bwompa overdose yongerera oli kyantikanira okukoma lavu bwetuweba mbye mutikyukane wamwe bye mwanyumya olusi muwanga njagala okamala ene waffe bya bulijjo bya bulijjo bye mutikyukane wamwe muwanga suubiza nakola ene waffe bya bulijjo bwanyigatta kuba kuyomba kekabiro ono y'omukubi mpoti antu bina ngamba nti akuwadde keesi naye tolina musango kubanga keesi guba musango wabula agambye nti keesi yajawuddemu emiteeko 3 agambye nti keesi myakalolika Priscilla akakkiriza mwana mulenzi n'ayanjulwa n'agamba nti keesi tadde muno ogenda kasanga eka na mukwano n'agamba nti keesi kusanga waka naawe ojja kunnyonnyola twongera kusiima taata omulungi ne maama mumala kiwubaalo wali ku lw'amaka gano BBS Telefina kwanagalabira ng'agembo bya era sibu taata twagala taata tumuleetere kwebaza olw'okukkiriza
Nompa Priscilla abeera mukyala wange okusaba tonjamu nkopezamuko ekwekanzu zankwebaza olw'okusikiriza mbeere mukaddonyo Musoke Priscilla omulundi gwe gwokusatu yafulumiddemu off-shoulder body hugging mermaid dress eya zaabu eyalaze obulungi omubiri gwe ogwakula obulungi ennyo. Kakati Roger nakonze mu byobutakuyimbisa kitinyisa sembeza olugalo olusinga obuwanvu kyabusoga. I found safety in the storm. In your arms they keep me warm. It's not something I'll lose at all. Tulira kuba musajja mulala nkwekutte okuteddeko ekikomera saabakomera okutaddeko bbugwe ngaakusembereranga omulaga empeta eno ng'omugamba akiveemu era amuteke anengage. Omukogo bawadde enkoko wooli omwana nge Simon Kyonde wooli nja kwambaza empeta ewakabona ku lunaku otusuubiza olwo nga Mukama yembeezi. It's okay, it's alright. We don't have to decide right now. 'Cause I know this is home. With you I'm home. Yeah. 765 nya 3 2 1 let's go. Eno keche zindemo bisanifu 2 3 ngana kutuzokalira nkufumire ebyekiwele kwebikira ky'obugumbe ensewewere olwatuuse ng'era omwana omutendeke yafukamidde bulungi nnyo ku maviivi ne yeebaza mwami Kagga olw'okumwanjula olunaku olwaleero. Yeyanjiza nnyo by'okoze era by'okyakola. Nsaba Mukama atukwatireko. Mbemutijjukane wammwe bemwenyumya olusi muwanga njagala okamala ene waffe bya bulijjo. Wow and wow bannange essanyu bwe lityo buli mwana omuwala nkukakasa alyegomba okubanga alituukako. Bannange oli wanjawulo oli wa mukisa weesiimye mwana muwala Priscilla okubanga ofuuse mukyala Kagga omubwati. Congratulations my darling Priscilla ne Rogers, mbagaliza buwangazi yabafenga mufaanagana oba mukikola mutya sika kala sika smile si hate bannange mulinga abooluganda kale kwegamba omukwano ngokola ebyo. Nze darling Sandra Namatov bannange nsaba mbasiibulire wano Ssaabasajja Kabaka awangaale.